Polisi ya katu ekutte n'eggalira omukazi agambibwa okukakana ku munne we bapangisa ku mizigo egimu n'amwokya butto gw'abadde agenda okusikisa ebijanjaalo bw'abadde agezaako okubataasa ne munne we babadde bayombaganye. Juliet Katende yakwatiddwa n'eggalirwa polisi ya katu olw'okukakana ku nnuliyati n'amuwonge n'amuyiira butto ku mukono mu kifuba ne mu kyenyera ng'eriiso erimu lizimbye nga kwatadde n'okumukuba. Nnuliyati asangiddwa ku polisi. Juliet yayombagana ne mupangisa munne gw'atayagadde kwatuukiriza mannya. Abasanze bayomba kwe kubagamba nti basonyiwagane ekikwasiza Juliet obusungu olunaava ku oli ate n'ayambalira ono gw'ayiridde butto. Kati bayombe ne neyiba ne mukaasi obeera yomba ne neyiba ng'ayimiridde mulyango gwa neyiba naye ayimiridde Wabula ba wanuli ati ategerekeseke eri akazungu agambye nti yabadde agenze kukola kwe kumukubira simu ne bamutegeeza nti mukazi we bamwokeza era yeewuunyiza ekikolwa ekituusiddwa ku mukazi we kuba talina kigambo kyonna kyekuusa ku mukwano kye yali agambye Juliet ng'oba olyawo kye kyandimuleetedde obujja obuyira munne butto. Abadde ayagala kwokya mutwe ne neetaasa nenzija omukono gwonna ne sajjeeno naye mukyalo oyo simanyi kyayagala kubanga ofanana omutawaana wali ku mizigo juzi yajja n'akulumaani ekibbi naye sirika neetambulira samuel muwala wa mukulu wange naye kati akyatusiza ku mukazi wange simanyi kyayagala ddala siyombangako naye ate simukwana nti oba mujja wuno. Wabula Juliet aganye okubaako kyayogera era abadde yeebalama kamera za Bukedde TV ng'atyo abantu okumulaba olw'ekikolwa eky'ettemu n'ekko kyakoze. Mu kiseera kino akuumibwa ku poliisi y'ekibuye gy'anaggibwa atwalibwe mu kkooti abitebye. Kraishi Nsamba yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.